Kubeera nti okyekumidde ku mukutu ogwesiko nzikiza mbeere nti nkulamusaako n'ekiramuso ekirungi ete assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Osibyeyo otya? Era gwe oba oyagala tukole bizinensi, jangu buuzi mwana wa tujja beera nti tukola puroguramu inheritance. Tuba ne mukadde waffe His Eminence District Kadhi w'e Bugisu, Sheikh Isa Ahmed Masaaba, gwe tubeera naye okubeera nti atunnyonnyola. Mpozi namwe ababadde abayizi ba Muslim Student Association of Uganda, tubakulisaayo, mwebale kubeera nti musapootinga, mudduka nga mwagala kwolesa nakubeera nti muwagira abaana abasiraamu abali mu masomero bonna mu ggwanga lyonna. Mwebale abantu baffe ab'ebuduuda, ab'essironko, ab'ebulambuuli n'ebitundu ebyenjawulo, ab'omu Eastern, ab'e Central, Western, mu North, mwebale kubeera nti mwetabye ku mikolo egy'enjawulo. Mwenna abazze muba nti mwerekereza, tubeebaliza dda era tubakulisaayo. Tusaba Allah abeere nti abatukuumira. Ngina ebibuuzo bingi ku mmeeza. Akadde ke kano muzeeyi wakazi yamuzidde okubeera nti ayingira. Waliwo omwana abadde mu maziga, akaaba ebintu bye. Omwana bamuzaala omu yekka, mwana wa buwala. Taata n'abaleka, taata yabaleka bokka. Ne story eri bweti: taata omwana ow'obuwala bamuzaala yekka, naye maama ayina abaana be yazaala ewalala. Omwana ono amaziga gabadde akaaba nti maama abaana bano eno taata be yabadde akuzizza ayagala bafune ku bintu bya taata w'omwana ono. We yambuuliza n'aŋŋamba nti Kadhi ffe yatugamba nti omuntu gwe mutayinaako kakwate ku taata ng'amuzadde tafuna ku maali, nti naye bataata abato bandi bubi, baagala tufune kyenkanyi ku maali ya taata. Ekyembi maama yali yava ewa taata oyo omwana ow'obuwala ono. Kati maama naye akireiminga alina kufuna equal share yalambiki eri mu mateeka. Kati omwana ow'obuwala yagamba nti agenda muwa, bamulamu be bagamba no, tetusobola kukkiriza. Question eri 32, 31: abaana abagatta maama ne maama basobola okufuna ku maali ono taata eyafa, omwana ali omu yekka, musajja gwe yazaala? Kale tusanyusa okukulaba n'okuwuliza ku Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Nga bulijjo abampuliriza, abaami n'abakyala ab'enzikiriza y'Ekiyisiraamu n'enzikiriza endala, mu bitiibwa byammwe, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikum ssalaamu warahmatullahi wabarakatuh. Nga bulijjo era nga omwanjuzi bwanaamiri bw'oyogedde, omusomo guno guli gukwatagana ku maali y'omugenzi. Omwana ow'obuwala ako ndowooza tematememu mpola. Okusookera ddala, omwana ow'obuwala ng'ali omu ku kitaawe oba ku maama we, kyekimu ku bintu bye twayogerako nga tutandika omusomo guno mu wasiya, kubanga omu ku basahaba ye yali yeebuuza ku nabbi nti nze sirina, nina omwana omu yekka omuwala, emaali yange yonna ngigabe? Nabbi n'agamba nedda. N'agamba nti ngabeko kitundu? N'agamba nti nedda. N'amugamba nti ngabeko kimu kyakusatu? N'agamba nti ee, naye n'ekimu kyakusatu kinene. Emaali eyo wandibadde nga wadde oba ofudde togiraama, gireke esigale nga ya muwalawo. Kitegeeza nti omuwala bw'aba ali omu asika emaali yaani? Asika emaali ya kitaawe. Eh. Tujja kukinnyonnyola mu maaso awo nti waliwo waasikira ekitundu singa nga aliko n'abantu abalala, waliwo waasikira ki? Waasikira ekitundu. Kuba tugenda kukinnyonnyolera mu ngeri abaana abawala gye bagira ki? Gye basikamu. Abaana bo baganda be aba maama we, era nakyo tujja kukinnyonnyola. Bwe babeera nga baganda be ba maama we naye nga si ba taata we, si basika, bo si bajja, si balina we bajjira muki mukusika. Wabula ate ne maama we nga bwe kyogeddwa wano wammanga nti yali yavaayo ewaani, naye tasika. Omwana ali omu Kadhi. Situli ffe tufudde ku mwana oba ali omu, wabula twogera ku busika. Ye bw'aba ali omu kati tayinza agamba nti kati kino ntemako kya maama wange ng'ate maama we yavaayo. Okuggyako bw'aba nga waali aba alinawo omugabo gwe kuba omwana waali. Okiraba? Bw'aba nga yali akyali ne taata we, akyali muka taata we, omugabo gwe guli gumanyiddwa. Naye bw'aba nga yavaayo talina. Okuggyako ye ng'oli bw'ali maama we, ye agabana ekintu kye n'alyoka agabirako ani? N'amugabirako. Naye si tteeka, si tteeka nti agire ki? Nti naye alina kufuna, kuba awo maama we talinaawo ki? Talinaawo mugabo. Ne baganda be bali bennyini ye waddembe okubawa, okubawaako ye. So tokifuula laazima nti nga bwe bali baganda be aba maama we alina kukola ki? Balina okufuna. Okuggyako omuntu yandibadde asika ye kennyini ono omuwala, eh? Bw'aba ng'eno ye ali omu, baganda be eri baabazaalayo abaganda be oba basatu oba bana n'okugenda waggulu oba wadde omu, kati omuwala ono n'atazaala mwana n'afa ye kennyini nga y'afudde si kitaawe, n'aba nga tazadde mwana, mu mbeera eyo nga bwe bali nti bano baganda be ku lwa maama we batwala 1/6, kubanga bali balala nabano n'ono mulala. Naye bw'afa eno nga talinaawo mwana anaamusika, amateeka gamuwa ki? Gabawa 1/6 ku maali ye, esigadde ne gagiwa abantu abalala. Ndowooza bu section bwonna busatu oba buweddeyo oba waliwo kotannabagira, tuyinza okukanyonyola. Wallahu alam. Alhamdulillah, tusimye nnyo, tusimidde ddala mukadde waffe Kadhi. Ekintu kibadde clear and loud. Tubuuziza Kadhi buli lwa mukaaga tuba naye okubeera nti atwanukula, atuddamu ebibuuzo bye tuba tubuuziza naddala ku nsonga y'ebyobusika. Atakumira mpeera abatukuumire, era kambagaze kiri ekirungi, musule bulungi mwera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qibla Islamic Media. Islamic Media. Qibla Islamic Media.